Abantu wano basituse ne bagwa. Nze bizinensi gye nagendamu ey'amataka, natunuulira abantu abakoze wano ab'amannya besitasobola kwatiikiriza, naye nga mumanyi kyekyabasuula. Omuntu yakwata n'agenda n'atunda eka 2 n'aziryako miliyoni 100, n'addamu n'asuubula n'alyako 60. Kaakati waabadde akolera ne bakugamba nti nno gundi asuubula estates munaana ng'okyali mu eka 2. Kaakati Namuyomba bw'ampa ssente ze nga nzikwata, we namuguzizza tebannaba kumpa kyapa kuba sinnabamalayo, nga nfuna amagezi nga ŋŋenda nga ngula acres 2 ewalala. Olwo babuloka bagenda, olwo batandika okwogerako, gundi yeyaguze wano, gundi yeyaguze wano, ng'otandika okugenda okudistribute ng'olina ebintu bingi. Kakati bwozgyeko zino sente bagenda basasulako bitundutundu, tonnabawa byapa, tebamalaayo. Ogenda okwekanga ng'abaasooka batandise okucomplaini nga totuwanga byapa byaffe. Oyo aba akyagira wano n'abeeno nga batandika ono nannyini ng'agamba, "Ettaka lyange temubaako kye mulikolerako, tewajjawo wano abantu nga tonnaba kuteekawo kino." Before you know it, nga wali otandise bulungi, olina ekintu kyengeri gy'okizimbye, olw'ensonga nti wabadde olina bw'oyagala okufittinga in, bakukutte, bakukozesezza ensobi. Ekisooka okufa mu bizinensi libeera linnya. Oli kasita atandika okugenda ng'akwogerako nti awo y'omulaba, aa ebintu bya era twali tukyakaana n'ebyapa byegundi, bonna abo baafa premature death. Baali tebannatuusa time yaabwe yakufa, bo bennyini ne beeteekamu omuguwa ne beetugumbula ne beetwala. Lwaki bajja ne bafuna pressure y'amaanyi ne baagala baddusize ku musinde ogw'amaanyi? Abantu abo basanga nga bamubanja millions 2, naye n'akwata n'agenda ku holiday n'aspendinga millions 20, lwansonga nti waliwo abantu ekifaananyi kye bamutwaliramu. Kati eyo peer pressure kyengezaako okugamba eri on all levels. Tebakikulimba nti no kimu eri ku on all levels. Nze nina muwala wange nga yatandise okunyumiriza gundi, twagenze ewaabwe n'agira kirude nabo mu nsi yaabwe balina ka competition kaabwe awo. Ffe twazaalibwa ku kyalo, naye nga tumanyi nyumba y'abaana eri mu TV, nyumba y'abaani balina ntebe ki, but it's just there. Era omuntu akyegaana aba tali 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 mulambulukufu, taba muntu, si muntu mutuufu aba akirimba ekyo mwekiri. Kati n'atuuse ku bwa MP, bw'amala okubufuna agamba, "Njagala ntuuke mu house nga nze gwe boogerako." Afunye obwa meeya, akugamba, "Njagala kati kuba president." Afunye obwa president, agamba, "Nkoze ntya okuba nga nze munene mu East Africa, nga nze nsalawo buli kimu?" Obulamu bw'ensi Mukama Katonda yabukola nga bwe butyo. Growth is okay, but do we make evaluation? Do we make evaluation? Kubanga wakati w'okwagala okukola ebinene ebisingako, tuyinza okwekanga nga tutandise okutta ebitono. Ate ebitono nga bw'obikwata nga bituufu n'otandika obibumbirira, bye bigenda nga bikolera ebinene. Obubaka bwange n'okugezaako okuttaanya kiri bwa muntu kugezaako kwetegeera in character as we build.